mwebale kwekuumira ku mukuto gwa Ugandan lifestyle amannya nze Segabo Murishidi. Enamba z'olabakawo wansi ku screen aza kujjanjaba abulwadde bwa ulcers, pressure, omugejjo, amannya agali bibuuka n'abasajja nkusajja ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obwabweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati emboozi egenda mu maaso wano mu ggwanga erya Uganda ku ma TV ne social media platforms zonna y'omwami Adan Kavuma Sekidde. Waliwo omwami eyasooka emabegako wali eri yagenda ku buko n'abanja ebintu bye ng'agamba mumpe ebintu byange omukazi w'abeera nga yanoba. Kati n'ono Dan naye yasitukiddemu n'agenda ku buko ng'abanja ebintu byagamba mumpe ebyange njagala byange temumbuulira birala. Kati waliwo ageeyongedde okuvaayo amapya agalaga nti nno omusiguze eyatwala mukyala we yasooka kwagala ate mukulu wa mukyala we. Munnange Ssennabulya yali Besitimaani ku mukolo gwa Dan Kavuma we yali ng'ayanjulwa mukyala we Mildred Anarule. Oli ye yali Besitimaani. Jukira obumu ku bukwakkulizo obubeerawo omuntu okubeera Besitimaani wo alina okubanga naye mugatte wa mpeta. Alina okubanga naye mu bufumbo bwe oba omukyala gw'alina bampeta okusobola okubeera Besitimaani wo. Kati kitegeeza nti omwami ono Ssennabulya okubeera Besitimaani wa Dan yali mugatte wa mpeta era yalina omukyala. Kati bano abakola omukolo mu mwaka gwa 2015 kwanjula kwali saidi zeyo gayaza ate embaga negena maso n'okubanga ebeera awo akwekerezia erubaga. Munnange wakati mu bufumbo buneeno bwe baabeeramu baafunangamu obutakkaanya olw'okuba nti Ssennabulya yali yabasooka mu bufumbo era y'omu ku be yasooka okubuuliranga ku bizibu byasanga mu makaage olw'ensonga yali mukwano gwe Nfiira Bulago. Kati kaakati mu mbeera bw'eti Ssennabulya wadde yali mufumbo yasooka n'akwana muganda wa Mildred oba muganda wa mukamukwano gwe yamukwana era ono agenda maaso okubanga baagalana mu nkukutu kakana nga muzaddemu omwana. Omuwala ono mu kumuzaalamu omwana yasobola okubeera nga bw'ati agenda ku kyeyo abaafuna obutakkaanya oli n'agenda ku kyeyo ono n'asigala mu Uganda. Mu mbeera bw'etyo Ssennabulya buli yafunangamu munnanga akaseera yakyalangako mu maka ga mukwano gwe Dan Kavuma. Dan Kavuma ono emirimu gye yali akola safari olusi nga tabaamu olusi n'abeerawo. Kati yatuuka ekiseera ng'oli ne w'abeera akyadde atakirinaako buzibu olw'ensonga yakimanyi nti mukwano gwe munaddiini akyakubiri ng'amwesiga. Agamba nti abantu batandika okubungeesa eŋŋambo nga bagamba nti Ssennabulya lyandibanga ayagala muka mukwano gwe. Munnange wadde byaliwo ebityo Kavuma agamba nti ye teyabitwala nga kikulu yamanya nti oyo pokopoko bamuwaayiriza n'ebirala. Bwakya era ne bafuna obutakkaanya okakkananga baawuka gye. Kale munnange mu kwawukana yagezaako nnyo okusobola okulaba ng'addira mukyala we naye ng'omukazi ateekawo obukwakkulizo munnange obuzibuzibu. Omu ku bukwakkulizo bwe yateekawo yamugamba obayagala tubeere ffenna fuba okulaba nga onfunira obukadde busatu. Namugamba munnange obukadde busatu siinawo gye ngenda bujja. Namugamba tosobola kufuna bukadde busatu kati noonya esente ompangisize ennyumba. Sigenda kudda kubeera nayo mwago maka sooka ompangisize ennyumba we naagira nga mbeera. Musajja wattu olw'okuba omukazi yali amwetaaga ng'ate akyamwagala
yagondera obukwakulizo bwe era bwatyo n'amupangisiza ennyumba omukyala mwe yabeera. Yatuuka ekiseera n'agamba nti wemanga nina amaka ate nga ddaladala oli mukyala wange, lwaki ate obeera eyo nga nze embeera eno? Onalekera awo okusasula ennyumba eno era bwe batyo ne basalawo munnange baawukane. Mu kwawukana olw'okuba nti bali bagwattiddwa mu mateeka, kitegeeza baba balina kugenda mu kkooti ne bafuna divorce, bano kye bataakola just baayawukana mu bigambo, n'asigala ng'akola bibye n'oli n'asigala ng'akola bibye. Ono kasita yaleka mukulu wa Madrid bw'atyo n'abakkira ate Madrid kennyini kennyini. Madrid emyaka gye yamala mu bufumbo ne Dan kigambibwa okuba nti nno baazaalayo omwana omu n'afa. Kati n'ono Ssennabulya munnange n'abeera nga olubuto yalukuba mwana muwala ono Madrid. Ti omusajja ono bambi kyamulumye nnyo okuwulira nti nno ali omukazi yafumbiddwa mukwano gwe. Agamba nti tekyali mulumye nnyo n'ekisinga okwewuunyisa nti tebannayawukana mu butongole, tebannafuna divorce ate omukyala alaga nti mufumbo ewalala. Agamba ye ayagala bamuddize ebintu bye. Bino bye baleese bye baba bakwata bamuddize kubanga biri bikaddiye y'omukyala amuleke. Kale nno mu mbeera bw'etyo Ssennabulya naye n'abeera nga si musajja mwangu, yasooka n'akwana mukulu w'ono ate n'amala okukwana mukulu w'oli ne baawukana nga muzaddemu omwana ate n'akwana n'omuto. Ate ng'omuteera gwakwanye mukazi wa mukwano gwe ye yali Besitimaani. Kale bwe bityo webiri saidi eyo sofa naye ng'abantu kati batabuse, abantu bakaaye. Omukolo gw'abano gwabadde sayirizaawo ebuyala ku luguudo lw'emitiyana. Kati katulabe wa gye binaggweera naye nga getusobodde okubeera nga tubabuulira amapya. Ye Ssennabulya okuba nti nno yasooka kwagala mukulu wa mukazi we kati eyamwanjudde era yamuzaalamu omwana ate n'amaliriza n'ono n'amutwala n'amuwasa. Kati mu mbeera bwetu n'abeera nga ayagadde abooluganda babiri ate mu booluganda abo ababiri ono omukyala n'abanga ye yali Besitimaani ku mukolo gwabwe. Kati mu mbeera bwetyo munnange osanga oli buli yamubuuliranga ebizibu ebiri mu maka ge egikozesanga advantage okusobola okweddiza omukyala. Nze Ssegawa Mulishiti, ambaagala nnyo ne gye musinziira okubeera nga mu